Katu tubalamusize bannaffe mwenna bali ku Salaamu TV mugyebale gyonna gye mukoze mwebale okusiiba mwebale okulaba Salaamu TV mwebale okuwaayo mu kuzimba Kabasanda Masjid ne gyonna gye mukola. Amanyaze Habib Semakula programu yaffe programu enkolagana programu ntwali mukadde waffe Sheikh Abakar Musoke amaze okubeera nga atwegattako Sheikh nkwandiriza nnyo era ngenda kusaba obuze kubalaba Salaamu TV. Ffe mwenna batulabye eyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulaba naffe abali eyo Sheikh mugyebale kale taata mwe kusibala manzani. Amina namwe mwebale. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mungu abitambuza. Igenda. Kasitamuga Allah yatugande ayyama ma'dudat. Ma'dudat. Mbali bubazi. Era ekyo ayyaman ma'dudat. Okuga nti mbali bubazi. Awa yalinga asekerera oba gwe bw'okisoma sekerera. Atasiibye kubanga tugenda okumalako bwe tuti nga ffenna tufaanagana naye ng'ate ye asubiddwa empeera ennyingi okukamala olwokubanga ate gwe nali atayagala nabbi yakugamba omuntu bw'asiiba ramadaani imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma takaddama min dhanbihi. Bw'osiiba ng'osiiba ku lwa Katonda era ng'osiiba lwakuba nti okkiriza nti ojja kusasula empeera ennyingi ewa Katonda, Katonda akusonyiwa ebibi ebyakulembera n'ebirijja kugamba obeera muyonjo. Sheikh tuyanzize ndoza entandiko twansente naku bubanga obadde oyinamu ekyagayaaza siiba toti yatoga nti ate sukaali yabula ate ebyokulya ndaba boona boosibire batulya kati kiwanidde ekyemisana oja kisiwulukirako otegerekewo n'akadde ako. Sheikh tuli mu nkolagana aba mu nkolagana kuno gwetugaa nti teri nsonga yonna obusiraamu gye bwali tujja ng'eyina abantu bagenda okusala tugamba okusala kuno kulina engeri kuzimba enkolagana yabantu bwe kiri mbeera omu namanya ekimuluma nekikwatagana ku munne okusiiba kulina kikakwate ki n'enkolagana y'abantu. Ekisooka nga tulina kutuukirira ku ekyo genda soma aya y'okusiiba ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abayerangira bamaze okwerangira nti muli bantu balamu nakino mukimanye nti kutiba alaikum siyamu mwakakasibwako okusiiba simwe musookayo olwokuba Mutoola ayinza okugamba enjala biki kama kutiba ala alladhina min qablikum. Tewali ddiini mu ddiini ze tumanyi enywevu etakkiririza mu kusiiba. Nolwekyo Kur'aani netugamba nga mulalikiddwako okusiiba nga bwe kwalaalikibwa kwabo abaakulembera la'allakum tattakuuna. Oba oli awo ne kibayamba ne mukolufayingo okubeera bamuttakiina. Bamuttakiina bibani? Abantu abayina ensa, abantu abayina ensonyi. Abayina ensa, abayina ensonyi. Kulwokubanga takuwa kye kintu omuntu kyafuna nga kimusindika okukola emirimu emirungi nga kimugaana okukola ebitasaana kyekiyitibwa takuwa. Ate bw'otunira Qur'ani bwe yali ekka mu alifu laamu dhalika alkitaabu la raiba fiihi, ekitabo kino tekiriimu kubuusabuusa n'akamu. Ekikireese kiki? Hudan lilmuttaqiina, kizze kuluŋŋamya abo abayina takuwa. Kakati abantu nga bagenda kubeera wamu, abantu nga ate tiwali muntu ayinza kubeerawo nga takaloganye na banne, twetaaga ingredient oba ekirungo ekya takuwa mu bulamu bwaffe. Takuwa ma yumudhika ila alkhair au yanhaka an shar, driving force ekutwala okukola ekintu ekirungi oba nekugaana okukola ebintu ebibi. Nga nekisookera ddala mu ebyo ebirungi n'ebibi ate nga byonna biri wansi waakyo kumanya kitiibwa kya Katonda n'okola byayagala oba n'omanya obuzibu bw'oyinza okutuukako nga tomugondedde n'oba nga weewala byatayagala. Eyo ettakuwa. Akati n'olwekyo omuntu bwanga tanakufuna driving force eyo tomusuubira kubeera mutereevu. Kati n'olwekyo omuntu ayina kunoonya kiki ekimuyambako okwongeza obungi bwa driving force emusindika ng'emutwala wa Katonda ng'emujja ku bikyamu. Kulwoka bw'amala okubeera ng'ali bw'atyo
oba abantu abasinga obungi kwabo abawangalira mu kitundu ekimu bamala okubeera nga bali bwe batyo mba mulina essuubi ddene nnyo nti mugenda kubeera mu community ey'abantu abatalina mutawaana. Kyova olaba nabbi akugamba la yazini zani hina yazini wahuwa mumin. Omusajjalaasi tayinza kusajjalaata bw'abanga akyalina engule y'obukkiriza. Ate banene bakwise ya ayyuhalladhina amanu abange mmwe abalina engule y'obukkiriza. Akati ngoyagala okuzimba community nga nnungi giseemu imaani. Bw'onaagisamu imaani buli omu ajja kubeera nga munne. Anti abantu ababeera awamu basuubirwa Katonda kye yatuleeta mu nsi buno kuba tulina amagezi. Amagezi agali zoni nga ntulaba ekirungi netukikola ne tulaba ekibi netugira ki ne twekomako. Kyova olaba banno bali bakugamba nti mu kutya Katonda amagezi mugasookera. Olwekyo byonna ebirungi muntu byoyagala okukola osooka omanye Katonda erina ekifo kye ekimusaanira. Wa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Kati okiwulidde? N'olwekyo takuwa bwe kiba nga yeereeta abantu okuba nti balungi akugamba kulwokubanga twakugamba dda twaba twegamba dda nti ekigambo Islam ne Iman biri synonymous. Bigira ki? Byonna kumpi byebimu. Whereby bw'obyogerera awamu buli kimu kikwata ekkubo lyakyo ne kiwa amakulu ageetongodde. Naye bw'obyawula n'oyogera ky'oba oyogeddeko kyonna ku mugongo kijja kiweekeddeko kinnaakyo. Ekiŋŋambisa ekyo soma iftaraka wa idha iftaraka ijtamaa. Akati soma hadisi ya Nabi sallallahu alaihi wasallam almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Omuntu mulamu yoyo bantu balamu banne gwe batayinza kweraliikirira nti mukamwake oba mu mukono gwe munaavaamu ekibi ekibatuukako. Bw'ayimuka okwogera nga tebeeraliikirira kikyo oba amaliriza ddi. Okiwulidde? Kaakati okubeera okukwalifayinga okuba nti oli musirimu kuba kati gundi wuuyo ateredde omala kuba nti olina okola bino otakuwa. Akugamba atya ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abalangirire nti muli bantu balamu ittaqullaha hakka tukaatihi. Okiraba? Mufune ettakuwa mutambulire ku ttakuwa mu butuufu bw'okutambulira ku ttakuwa. Wala tamuutunna tewali mummwe asaanye kuva ku nsi wa antum muki muslimun ng'ojja nga maze okukwalifayinga nti muli ku summit waggulu ey'obuntu nga mutambulira mu buntu. Ebintu bino byonna buntu. Kyova olaba omanyi lwaki gati ye eddiini ginafuya siginafuya. Bwekityo bwenkitwala kulwokubanga nabbi akugamba buli muntu gwe bazaala bamuzaala nga yeeyisa by instinct aba yeeyisanga banna abalala abazaalibwa. Abeera ku fitra bwe butonde bw'alina okutambulirako. Buli muntu yenna bw'azaalibwa bw'atakaaba ensi yonna atya buli mwana azaalibwa musuubira kukaaba. Okiwulira? Buli mwana azaalibwa yenna olugwa ku ttaka olumala okukaaba olukaaba olwo olusooka anoonya ebbeere. Tewali amusomesa. Buli mwana yenna azaalwa aba amanyi nti andeese ku nsi ye Allah ye Katonda. Naye bano baasangawo yuhawidanihi yumajjisanihi yunasiranihi. Be bamukwasa ekkuba eddala kubanga bw'azaalibwa bamusuula mu masaŋŋanzira naye nga rawundi about eyo gyaliko eriko amakubo aga. Kati oba akwata lino oba akwata lino oba akwata liri. Ate kyomuteekamu kyabere kubanga ate waliyo kazukulu kali mu myaka ng'ebiri bwe kalaba ng'osaala nako ne kajja ne kakutamanga obutamiivu bwe kanaakusanga nga onyeenya nsaasi kajja kunyeenya nsaasi. Kyonna ky'onooba okola omwana kyagira ki kyajja okukwata. Anti omuwala bw'agamba idha kaana rabbul baiti litabuli dhariban. Nnyinimu bw'abanga yakuba engalabi abantu b'omu famire eyo abasigadde bakola ki? Bazina kuzinya. Bagoberera ono muzeeyi kyagize kyakola. Kaakati kino kye twogerako ekyenkolagana gyoyogerako olwaleero tewali nkolagana eyinza kutereera bulungi nga teriimu kirungo kya ttakuwa. Naye ate oba oyagala okufuna ttakuwa nga bagamba nti oba oyagala kufuna uranium Zaire gy'olaga oba Chad n'ensi endala ziyina naye ezigirina in abundance bungi zezo
kati nettakuwa bw'oba ojagala era n'okugwera okuzimba abantu babeere ku ttakuwa bagambe basiibe. Kugamba ekirungo ky'okusiiba kyongera takuwa. Anti akugambye ya ayuha alladhina amanu kutiba. Abange mmwe abagamba nti muli bantu balamu. Takibajjeeko nga mwagala okulaga nti muddala ekyo kye muli mutwale nakyo ndi kutiba alaykum siyam. Mwalaalikibwako okuba nti musiiba. La'allakum tattaqun. Oba oli awo kibayambe okuba nti mugira ki kyoba olaba nze sivunula nga abagamba mulyoke mutye Katonda. Si buli asiiba nti ttakuwa agifuna. Nze ndi ku nzivunula egamba nti oba oli awo ne mutya Katonda kubanga oli Katonda si yaba alemeddwa. Mmwe ababa temutegedde mmwe mulemwa nekituusa ye ekkubo yali kulaga. La'alla tekola waawo. La'alla wekolera. Nze sigiwaka walimu abamu nakyo nzivunula gyeri nga bakugamba nti toyinza gandi Katonda aga nti oba oli awo abanga atakakasa kijja. Ano aba kimanyi naye omuntu ono bw'ate baali badde bakola ddaawo banyonyola abantu. Katonda kyeyamuwandika takimanyi. Yera la'alla bwe tukiza mu mbeera ya bulijjo. Kati lwali alhamdulillah buli omu ajjumbira. N'agenda mu muzikiti n'aswala n'agira atya. Naye bwe binaagenda onaku ejjuma enaddako nga Ramadhaani ewedde. Twalaba tukendeera. Iri Allah. Al-imaani yaziidu wa yankus. Olw'okuba nti ffenna tuli bantu n'amagezi tugalina entegeera si y'emu. Kyobola Katonda ffenna yatuwa tuluzi ze zimu. Alam naj'al lahu aynaini bagalina bangi wa lisanan wa shafataini ffenna tubina wa hadainahu najdaini netumuwa ne tulu esingayo okuba enkulu eyosobola okukola analysis obwongo Katonda bwe yatuwa. Naye ate awo nyine wakugambira naye wamu n'ekifo maktahamala akaba omuntu tikimuyamba ate kusomoka kasozi wadde nga abirina. Kyobola Allah akugamba wama kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasula. Dali siyinza kubonereza abantu nga sibatumidde babaka. Balina okulembera. Nagamba wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Tiwali bantu bonna baali bawaddewo ku nsi ojjako nga bafuna omubaka. Okitegeera kulwokubanga bino Katonda bye yakuwa oyinza okuga nti bambyako saakalaba. Kyova olaba akugamba likaila yakuna waleme kubeerawo byekwaso yenna bantu gwe beesibako nti ekyo sitwakitegera mimbaadi rusuli kavuna yamala okubasindikira oba okyekwasa ki baka bajja ne bagamba nti kino tokyaga nti kale saabitegeera. Naye kakati wano kino kyetwogerako enkolagana omwezi guno gwe tulimu enkolagana kiyinza mubi ku biyamba ennyo enkolagana okirabye kubanga nga waliwo ttakuwa enkolagana egira ki eba y'amaanyi. Ate akugani ng'oyagala okusima ttakuwa genda ekirombe mwesinga okubeera kusiiba. Kyavudde agamba mwalalikibwako okusiiba nga bwe kwalalikibwa kwabo ababakulembera la'allakum tattakuuna. Oba oli awo ne kibayamba ne mubeera mu bantu battakuwa. Kasita ofuna ttakuwa abajja okuwangaala obulungi abajja okuba n'enkolagana ennungi wakati waabwe n'abantu. Kulwokubanga innama amwalukum wa auladukum fitina. Azadde lyammwe n'ebyenfuna bye mulina kikemo gye muli. Mukubifuna ne mukubeera nabyo ne mukubikuuma. Omala Katonda okubikuwa ate n'ogamba nti okubikuuma genda ewagundi abikuume. Oba Katonda bw'amugolako kyamugodde ne baga nti oli mugayaavu togenda kugira kikubikuuma. Tewakola kino. Kati bwe kibeera nga innama amwalukum wa auladukum fitina emaali eno nga kikemu abantu ate bwe tuli ku nsi kuno twagala kukuŋŋaanya maali. Mu kugikuŋŋaanya tuvuganya. Bwe tuvuganya tufuna oba ne tutafuna oba ne tufuna ebitenkana. Bwe tufuna ebitenkana enkolagana olw'okuba gw'olina ky'olina kingi ojja kwetuusa ku by'oyagala binze nga sirina. Ate ojja kubeera mu ragad mu mbeera eyo ennungi oleme kumanya nze mbonaabona ntya. Kubanga mbeera buseera bukimu ate kiki ekikaluba waliwo abantu bw'aba atudde awo nadduka mwana wattu gundi ogenda ogambe aba airline bansalire tikiti bateeke ne ku nyonyi egenda abaawo.
naye nga gweno omunaku neza boda okugenda embalala oba eggulu oba waffe Masaka omala kweteekateeka mwezi nteekateeka ssente zintwala mu kyalo naye oli agenze tagenda bugenzi sa eŋŋendo ezimu oyinza obanga gwe omunaku lutambulira $100 ne waddawo ddalaja eya bizinensi nga batambulira $1,400 ne wabeerawo ate bali babyaji nga batuula wekka mu kifo ekitulamu eno abantu abalala 10 babeeramu babiri ekifo ky'abantu 10 babeeramu beka n'olwekyo baba n'obuliri beebaka n'okwebaka ne batambulira $600 nyinga takiwulira namu ate okiraba enjawulo eyo ejja bw'otaba na mutima mugumu kugamba ng'oli bwe yaga nti allahumma la aisha illa aishu al-akhira ayi mukama katonda wange tiwali bulamu bugenda kweyagaza oba bweyagaza okujjako obuleberawo ku akhira omanyi that is compromise you cancel yourself oba wekansolinga noga nti bino consoling sorry bino bigira ki tuyitamu biyite naye gye tulaga gye bigira ki yewali ebirungi ebingi naye okwogera ekyo kyennyini oba weegumya oleme kufuna ndowooza mbi eya innama amwalukum wa auladukum fitina oyo ayina emaali oyo agenda mu nnyanja oyo ayina emisambwa oyo ayina ki ebigambo ebyo abantu bye boogera babyogera osinga abasaaga sinakindi ayinza n'okuga nti oyo atta abantu olwefitina kyebambeera bwe nti abo tebafuna sente ti banyazi baki ne boogere ne mu kifo ky'okunoonya akasente akatono onaabeera nga ayogera bwogezi akati Allah subhanahu wa ta'ala kyeyava ateekawo ekisiibo aye nayebeera nga mpaji mu mpaji z'obusiraamu ne kibeera nga akisasulako n'empeera nnyingi nnyo ng'omuntu akisiiba imaanan wa ihtisaaba ng'asiibye lwakukkiriza Katonda nakusuubira Katonda nakukkiriza Katonda ajja musasula empeera nnyingi nga Katonda amugaa nti amusonyiwa ebibi ebyakulembera n'ebyaddako Katonda yateekawo ekisiibo ekyo oli omugazi ennyo mu nsawo wawaleti empanvu kasita asiiba ajja neyessaako control eri forced on him or her ey'okuba nti ebintu by'abadde akola takkirizibwa kubikola sigamba ebigaanibwa waliwo ebigaanibwa mu ddiini byonna ebimanyiddwa ebiziyizibwa si bye byokka in addition to that ne bamugaana n'ebintu ebikkirizibwa ebiri halaali baga nti tojja kulya tojja kunywa mu budde buno wadde obirabako kyabaga nti uhilla lakum lailatu siyami arrafathu ila nisaikum mukkirizibwa okuba nti mukola byemukola thumma kulu washrabu bwe mumala mulye era munywe hatta yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajiri okutuusa lemugira ki lwe munaasobola okwawula wakati w'ewuzi enjeru ku wuzi enzirugavu ekulaga nti obudde bugize eki bukedde thumma atimmu siyama ila layiri bwe mumala nno mujjuze okusiiba okutuusa obudde lwegirakinjwa lwegiraki lweneegolooba oli ku Salam TV programu yaffe programu enkolagana ne mukadde waffe Sheikh Abubakar Yusuf Musoke tunuulidde ku kigambo ekikwatagana ku mwezi gwaffe ogwa Ramadan omwezi ogwa Ramadan guno guyita gutya enkolagana tulabye nti omwezi guno gumaze okwenkanyankanya wakati wa naggwadda n'omuntu omwavu owulidde enjala bwekuluma kyensuubira nno bwetunayo programu bwe tukyeyongerayo tujja kulowooza nti Sheikh ajja tutulaga nti omwavu ono omugagga amala okulira nti enjala emuluma enkya omwetaavu bw'anajja n'amugamba nti munnange tukoze tutya nga ndi bubi ajja kureflecting ajja kuwulira embeera eri ekisiibo bulijjo enjala bwetyo bweruma naye kakola kino katumuleo Katonda tojja kudda naffe abala ba Salam TV tukyagana maaso ne programu yaffe enkolagana abesemakuba ne mukadde wange Sheikh Abubakar Yusuf Musoke nga kyetuliko tunuulira enkolagana wakati w'omwezi gwaffe ogwa Ramadan enkolagana efaanana etya mwezi gwaffe guno ogwa Ramadan Sheikh ogambye nti omuntu bw'abeera Allah ng'amusitudde leero Allah afaanaganyizza omuntu omugagga n'omwavu ddala mu kisiibo muno oweeno omwavu ye bulijjo waabeera omugagga atambula najja n'asanga omwavu waabeera nga bulamu buzibu nnyo bwabutafuna kyakulya naye ate ono ye omugagga naga ti oke obirina kati naye kati weseeko ekkomo okumala ekiseera ekigere
mu process y'okukola ekyo okumala omwezi mulamba aba asiiba enjala ono omwavu gy'asiiba bulijjo ebbanga yonna mwatambulira mu mbeera eyo ye ono munne bw'abeera obwo ate mind you obuwoowa baabuyitako wonna waasanga naye ono ye akimanyi talina kugira kikulya olw'ensonga nti atuukiriza mpagi ya ddiini naye naye n'asanga obuzibu kati mu prosesi y'okusanga obuzibu obwo ajjamu ekyokuyiga naga nti abantu bano bulijjo bwe bati babeera kaakati n'afuna okulumirwa n'okusaasira eri abanaku abatasobola kwetuusaako kyakulya kimala oba abaavu abatafunira ddala kyakulya kigira kibayinza kwetaaga akati bw'afuna okulumirwa okwo bw'afuna obulumi obwo atandika okulumirwa bali banne abalala afuna okubamu akafaananyi naye bw'abeera nga muli kantu kyova olaba nawano batandise okukikola mu nsi z'abawalabu abantu gw'otayinza kusemberera ku geeti ye baggulawo be bagamba abantu bannaffe mukyame wano naffe weetuli mujje tunyumye n'okusibuka tusange wano tujja kusibuluka ffenna kulwokubanga enjala gyekomye okunyoola omuntu ono gyakomye okwagala okukolagana na bali abantu abanaku ate nga ddala Allah subhanahu wa ta'ala omugagga ono ayina ku appreciatinga Katonda kyeyamuwa kubanga Katonda eyamutonda yatonda bonna yabatonda ate Katonda oyo yennyini si munafu w'amaanyi sigamba nti bino byawa ono ndi bali abeetondera nti byanzigwako tebali kwanotemallawo yasha Allah watama anti aboogera ebyo beebononefu kati Katonda akuleetera okusiiba oleme okwogera enjogera eyo nti tuliise olwaki bannaffe bali Katonda tiyabawa mmere ng'ate ffenna ye yatutonda kati omuntu mu kifo ky'okwogera ekintu ekyo bw'abanga ali mu akanuwaati akaweke ka takuwa ng'ayagala okukuza takuwa ye n'embirala byonna adde wa Allah subhanahu wa ta'ala Katonda amuleetera okusiiba kuno n'afuna experience y'obuzibu obwo bw'ayitamu n'agamba nti abantu bano bulijjo bagira ki babeera mu bizibu by'amaanyi kaakati n'ajja n'agira ki naye munne bwamutuukirira tabamutuukira namutuukira mu Ramadhaani yanoonya mu Ramadhaani okujjako Katonda gwe yatonda nti mukodo naye ono obukodo gwe obulumbi abulwanyisa n'abukuba n'ayitawo n'atwalira omuntu ono n'amugamba n'abeeka batwalireko so nno abantu bwe batandika enkola efaanana bw'etyo baba bazimba bridge wakati w'abagagga n'abaavu osoma amawulire otugula wakati bridge gap yeyongedde okugaziwa gap wakati w'abagagga n'abaavu bakubuulira gap yeyongedde okugaziwa naye ekijjirako tebakitubuulira waliwo ekijjirako wekiri ekijjirako bano abaavu kunyiigira bagagga si kyekyokka nga babeewerera ti singa wabaawo ekintu kyonna bebo kyowulira baga nti wabeewo ekintu kyobola poliisi wano etawaana buli lwabaawo akantu tukuma maali y'abagagga kubanga looting eyinza okujja tewali gaapu nnene wakati w'abagagga n'abaavu so nga singa babadde bonna nga bali bantu balamu nga bali mu kibiina ky'abantu balamu kino ekyokugira ki ekyokuba nti ono bulijjo ayamba bano yenna ayagala okugezako kati vaawo naawe omusajja bulijjo akola bw'ati n'akola kino toswalako bakuuma bukuumi maali ya mugagga oyo instead kandi bamenye bagire ki bagiruutinge ogwo mugaso munene nnyo ogwe tufuna muki mu community enkolagana ebaawo Soviet Union okubeerawo nakubadde yavaawo bwali bwakabaka nga bwolaba obwakabaka buno buli mu nsi endala zino eza Western Europe naye basaaz bali ab'e Russia n'ababeera ddala St Petersburg kyekyali kitebe ky'obufuzi bwabwe abakomunisi baali bafudde Leninburg naye kati kyaddayo ku linnya lyakyo St Petersburg Peter tomuwulira oyo kigambo kya ddiini naye ate wamu n'okuba nti baali ba ddiini tibaakozesa njigiriza ya ddiini eyokuba nti abantu ffenna tuli bantu tuyambagane wabula bo bekusanga bano ne babeera nga babafudde baddu olesa than baddu bano ne beekyawa
ku musingi gwa animal farm ensolo zekobaana ne zirumba ensolo eziri obulungi nga babagandi mu ya olo iko olwo baali bagenda ku olo iko kati bano basaazi bali bafuzi ab'obwakabaka baali bakoza bannaabwe kajiri akati bano ne batuula enkiiko beerwaneko bebajja okwerwanako tibagamba bugambi nti batereeze engabana ya bugagga wabula ekirowoozo kye bajja nakyo kujja ku bugagga kubali ababulina nabo nabeereko obulungi babwezze bubeere olaba ekirowoozo kya communism oba socialism ekireeta ekyo al istirakiya okuba nti buli muntu yeetaba mu buli kintu kyakuba nti bali babanyigiriza nnyo nga baga tutandikidde ku musingi tutandikidde ku ddaala lya istirakiya socialism naye kyetugenderera communism buli kintu kibeerewo nga kyaffe ffenna ekitasoboka mu nsi muno olwokubanga ensi tugirimu nga tugenda kuvuganya bwe tuba tuvuganya ate kyetuvuganyako kiba kiti ekyaffe ffenna owatali competition kyovalaba bakolanga amakolero sayansi babanga bamulina ne bakola amakolero naye nga amakolero tegayinza kutambula kulwokubanga bwe bakolanga nga bakolerera ddawula bakolera state naye wano enkola entuufu buli muntu akole bibye state bagiweko kye bagiwadde naye nga naye tebatuga nnyo babenga buli muntu akola kike bakompitinga development nejja nebeerawo situsaanye kwerabira tuli mu nsi muno lwakudevelopinga nze baada okuba tusinza Allah subhanahu wa ta'ala akati abantu Soviet Union yatuusa Russia ne banne baayo okutambulira mu UK eyo okubala emyaka 7 lwa bunyiivu abantu bwe batuukako olw'okuba nti abaalina baali balina ekitasaanidde abatalina ne basigala nga tebalowoozebwako abantu ne beegugunga ne beediima kyobulaba distribution of wealth mpaji nkulu nnyo nga muzimba community eri civilized ngeri ejja kubeera sustainable and ngesobola kubeera developed engeri egabanya olugogo bwe luwunzika bakuggyako obwenkanya bwe bagenda okubala ensi ezirimu obwenkanya ate ensi z'osuubira okuba nti zirimu obwenkanya tizijja ku mwanjo kubanga engogo zakyama amazzi gayiika bbali akati abagezi mu bo abakola engogo bo bamanyi gye gajja okuyiika bo ne balembekera eri bano abanaku bwe balembekera amazzi tegajjaawo ekiva mu ekyo bantu beegugunga abantu bagira ki beegugunga Ramadhan yo neega nti titugenda mu ebyo wabula Katonda yatonda nga wajja kubaawo abagagga n'abatalina n'olwekyo abaga nti man kana dhu saa alina ensawo ngangazi akole mu ngeri ye n'atalina ensawo ngazi ekitegeeza establishment ensalaamu ebaamu abalina n'abatalina naye ate obusalaamu bugatta gaapu ekuraka ekitandikanga kuraka nejjanga egaziwa obusiraamu bugisika bugiraki bugizza ne bugamba nti naawe omugagga Katonda ateekawo omwezi gumu mu mwaka n'obeera nga ofuna ku feeling bali banno ze babeeramu Katonda abali under privileged oba unprivileged ne bano baba nga bagira ki ne babenefit bino byolina gwe naawe n'omanya obuzibu bwabwe n'obanga owaayo kyova olaba okuwaayo mu busiraamu ng'oggyeko okukkiriza Katonda n'omubaka noba n'ababaka n'ebitabo ne bannabbi ne bamalayika ekiddako swala oluvannyuma lw'esswala okuba nti okuwaayo kubanga lwaboni aya omuntu nga Allah amutwala alabo agenda tagaa nti law akhartani singa ondeseeyo fa aswaddaka tayogera kirala nembaako kyempayo wa akun mina swalihin nembeera mu bantu abaki abalongoofu okuwaayo kuno kukulu nnyo kubanga kukuuma community ng'eri wamu community bw'ebaamu zaazaa ng'abantu tibali bumu tosuubira nti mujja kukola mugende mu maaso ate n'omulala oli bw'afuna ekintu ne bwaba kifunye mu makubo matuufu bano baga nti abo batubba bubbi kati abantu bandika okugamba nti abo batubba
effort gye bassa mu kukola ekendeera balinda kaseera effort gye bassa mu kukola bwekendeera beeyongera kugenda mu reedi gye bakomye okugenda mu reedi kati batulira ddala mu reedi nga balinda kaseera lwe kalijja banyage n'olwekyo nabano abakoze ebyabwe nga tebanyaze binyaga esibwana sitogenda nti banyaga bunyazi nabano abakoze ebyabwe bagenda kwesanga mu kaseera kazibu bayinza n'okudduka ne baviirawo ne bagenda mu nsi endala kati binabanda ebintu bagize eki babisigazza ate bwe tuba tutunuulira situnuulira individuals tutunuulira ashab dawula state kati state bano abalina ebintu bino ebingi be baba basobola okutambuza obusuubuzi kati bwe bifuuluka biva mu mikono gyabwe ate n'ebigwa mu byabali ensi buli nnaku eba ejja kubanga eri ku starting point tesimbula lunaku bajja kubanga bali baki twala ekifaananyi kya ttaka ensi ya bulaaya ttaka ensi ngunjufu eri developed to certain extent nnyo naye olw'okuba nti ebadde ejja ebeeramu ku after ku nga ziddiringana ebadde tebalibwa mu nsi zitambula bulungi but as we talk now olw'okuba nti eyimirizza mu kku emyaka egiringa 23 kati ttaka eri namba 16 mu nsi yonna n'olwekyo awatali butebenkevu tosuubira nti wajja kubeerawo development ekyo mukimanyi economics obutebenkevu ye source y'okuba nti budevelopinga naye ate toyinza kugamba nti ofuna obutebenkevu nga waliwo abantu abatali happy ate tolowooza nti abantu bonna Katonda agenda kuba babenkanye obusiraamu kyebuva buleetanga kuno okusiiba nti enkolagana y'abantu okubeera nga nnungi nabana abatalina bulumi batawulira bulumi bwakubonaabona nti waliwo ekiti batalina kabasiibeko bwe banaasiiba bajja kulumirirwa bano abatalina ne babanga babawayo kye babawadde leave alone kiri ekyokuwaayo kiri compulsory ekya zaka naye wano waliyo okuwaayo kuno okwakyeyagalire kubanga Allah atuuka n'okugamba mu Qur'an nti wa amma saa'ila fala tanhar azwa nga alina kyakusaba tomboggolera waakiri mugambe bugambi nti sina ate gwe weetonde n'okubanga kawulu ma'ruf wa maghfira khairun min sadakatin yatba'uha manna au adha ekigambo ekirungi ekigambibwa onazza okusaba ekigambo eky'obuntu bulamu kirungi nnyo okusinga okuba nti omuwadde ate n'omwogerera ebigambo ebiwanvu ebinene kubanga yeeyongera kwewerera kati n'olwekyo okusiiba kuno kintu kimpagi nnene nnyo mu kuyimirizaawo enkolagana y'abantu awatali nkolagana abantu bayinza kwekolera buli muntu kyayagala kulwokubanga tetokiraba abantu bano batugamba nti ebijambiya abantu badde banaatera okuluzinga trust mukuba nti bakola kulwokubanga bwokola nga baga nti gwoleeta kino abakola baga naffe katulekeyo tufaanane baleme kututema bijambiya the bottom line nebeera nti eggwanga liba tirikyatambula n'olwekyo mbitambuza ensi okubeera ennungi okwekuba nti bano abalina baba n'okulumirwa ki abatalina ate okulumirwa okwo ne kubeera nga kuli regulated nga kuyita mu makubo agalimu ensa kubanga waliwo ogamba nti gundi abadde alumirwa naye nga engeri gyawaayo ate yakuvvoola Katonda anti oyinza okubanga bw'owaayo ogira oti nomansa fe bakugamba ogwokolifayinga nti oli muntu mulamu era owaayo bulungi omukono ogwa ddyo bwe guba guwaayo ogwa kkono tegulaba akati nze bwebanga baŋŋambye nze omukono ogwa ddyo bagamba nze bagamba bw'oba owaayo ono munyigire bunyigizi kulwokubanga nabbi era akugamba nti alyadu luliya khairun min alyadi sufula omukono ogwa waggulu tebiyinza kutugiza kwekana guno gwe bawa kati n'olwekyo alisiivinga ye akkiriza alisiivinge naye ate tomuweebuula mulekeremu ddala ensa tojja waka kumuwanga mukyala we waali kubanga omuwa asigalenga muntu bwabanga asigalenga muntu mu famire ye mwalina okusigalira okusooka nga muntu tumuwanga abaana be balaba muweere eri adde nga yayitise omukyala amukuliseeyo amwebaze okupakasa omwami akola so birina kubeera regulation bwekyo obusiraamu kivuga bagira ki bugamba nti birina kutambula nga biri mu masa nga bitambula singa community ebeera nga etambulidde mu nkola efaana bwetyo abantu bonna baba baagalana akati bali abaweebwa
toyinza kukwata ku kintu kya mugagga abagira ki omusajja waabwe abawa byaffe temukwatako bye balwanira emaali y'oli community nebeera nga erimu security. Useka bayogere ku nsonga kubanga kati omwezi guno tugutambuddeko naye ati kuliko akasimba era obusiraamu bwewuunyiza nti omuntu oyinza oba badde ajja ayamba bayambagana basitibulula abantu okola batya naye waliwo olunaku omuntu lwanyumirwa okubeera waka n'abantu be obusiraamu ne bukolela enteekateeka omwezi guno gwa Ramadhaani wali ku end fitting byonna bigwa mu kiti ekyo anti bw'obanga otandise eno bakutendeka omwezi mulamba kati kiri kiba kifuuse enkola ne bw'oba ozibiriza oba olina okuwaayo kati ne bakugamba nti ekisembera ddala okuba nti okola bulungi obuntu oli nabbi yakugamba nti agnuhum suala fi hatha alyawm mubawonye baleme kujja kubasaba busabi bulunaku luno gwoba otwala ebintu ogireki obiteekeyo eri obimuwe ate nze enkola ennungi totwala naka musajja alina amaka mulinde ero mugati nkwetaaga omuzza n'eribbali wadde ogamba kyebadde gamba nti nyina zaka yange naye mbadde nsaba ogitwale gw'onoomanya gyeneeraga agamba genda gyagitwala ate nemwetaavu iye ng'agenda bw'atyo omuntu asigaye ddala naye olunaku lulinga alhamdulillah ng'aluyiseemu bulungi evumba ino eri wano lireme kunyukira mukyala we n'abaana be baga nti yo waffe atakola yabaaki so nga Allah subhanahu wa ta'ala ye razak ye mugabi wa riziki yazigera awa gwaba ayagadde wayakbid n'akendeeza omulala gwabasazeewo n'olwekyo okuzimba enkolagana ennungi bwetyo Ramadhaani kyekirungi ekimu byegira ki byereeta abantu ne baba nga batuula wamu kulwokubanga mu bizimba abantu okuba nti bakolagana bulungi kwe kuba nti buli ajja omulaba nti muganda wo era kivuga ekyobalaba nabbi yatugaa nti mbabuulire ekino munakikola munayingira ejjana naga nti afsu salama bainakum mugize eki mwetolere salaamu okubanga bw'otoola salaamu n'omuga nti mirembe sina kizibu gy'oli naye nakuddamu nange sina kizibu gy'oli salaamu eno erimu ekintu kizibu nnyo omuntu okutoola salaamu nga yeekabye ate alangira mirembe ate aleme kugira abanga omugenda ku lutalo akati ebyo byonna bigira ki akati mu Ramadhaani muno abantu bano bonna abamu badde kibaleeta okulaba nti basukumye ku bannaabwe kasitaani nga kati kakyakola nnyo omuntu ng'alaba nti gundi muganda wange bwamuyitako tugende ffenna bagenda banyumya mu muzikiti bonna batula muzikiti temubaamu kunyumya bya mupiira babanyumya bya Mungu Allah omulaba Katonda omulaba olabye ensi baboogera bintu ki bya Allah subhanahu wa ta'ala olaba bondi bweyongera okuba enywera ne balaba nga muyinza okutagalatagala emisana mukola musiibye mukola n'okwebakako kairula mukooye nabaterawo salayo era kyobalaba Mungu asaasire Omaru yazza abantu okusaala tarawiya jamaa kulwokubanga amaslaha agali mu kugisaala ejjamaa mangi nnyo okusinga omuntu ng'agisaaliddewa ate onoyogera nani onoomala okusaala weeyogeze wekka naye bw'osala ne banno bwe mutuulamu erako ebbiri oba ennyanga mumudde nti owaye nti ensobola giraba nti ewange emicungwa tegikyagenda tigwe wekka nti nange ovakkedo adibye tukole tutya nga bayiiya ekyokukola nga boogerera wamu kulwokubanga amuruhum shura bainahum abantu kulabira abantu balamu buli kintu nga bakizza mu bukiiko bakubaganya ebirowoozo si kubaganya birowoozo nti kwediima oba kubeera bamawaggali wabula okubaganya okusenga views balabe nti kino tugira ki tukiyitako tutya Sheikh tukuyanziza nnyo okubanga otulaze enkolagana eyinza okuva mu nsi yaffe gwa Ramadhan tujenywerezeeko olina kyolina muganda omuyite olina kyolina muganda omuyambe obeere nga mutambula bulungi naye nkujjukiza nga tumaliriza nti Kabasanda masjid tugizimba beera nga owaayo okuzimba masjid yaffe Kabasanda tubeere nga tugimala bidinillahi taala ate naawe oba olina kyotaddeku akawuntayo maaso ga Mungu kyoliga nti Mungu nakola kino nawaayo 10 wange mmeka ate tugeze nnyo naffe mwena abawaddeyo bali kubeera nga mbadde muwaayo mwongere temujjangu okwo nze Hebu Semakula mukadde wa Shabakri Musoke assalamu alaikum